mukazimu nange nampeera. Ekinaabiro ky'obaddemu nga kibadde kikyafu bulala. Ate ye omwana owabulenzi tewamugambye nti nokka kwiki teweyambula bonna wootyo. Omwana abadde nga musezi. Ozze mu kinaabiro ofuuka kwiki ne weyambula bw'otya engoye zonna bute. Mwana gwe nampeera. Ye bannange tukyaliamu. Ng'oyina amaanyi. Mukyala. Toilet seat wagimenye. Maswanne. Banange. Naye wabalabye bapaparazzi. Kati oyo singa yawanuseyo mu toyiti abadde abalingiriza n'abakwata. Ne bannaye mutandika okuwa privacy abantu bannammwe. Abantu bali eri beesanyusa mu binaabiro muli awo mubakwata. Ne maama nampeera. Omusajja ng'obadde omutuulidde nnyo. Naye nedda nze saagala bintu byakukola ki? Saagala bintu byakubeera nga mpayiriza waayiriza abantu wano. Naye nga bannange tudde mazima. Mwana muwala, nga wakiguddeko ekyabapaparazzi. Bannange DJ Roger aneekweka wa? Naye era talina weyeekweka, ffenna twayokyayokya dda. Bantu bali awo basiriikiridde naye kati buli omu omutima gumukuba waali awo kubanga abamu ku mmwe abalina ebifaananyi byammwe ne vidiyo zammwe ez'obwereere bala luba gubadda luba zonto olumunyizaako katono. Naye Agustine enaggwa. Ebitundu by'ekyama nga bisusi. Nampeera oli muzira mukatto oyinza akakatooyo akakyafaako nnyabo. Kyokka omwana ow'obulenzi neyeyambula bw'atyo.